Musabiti na mukulembeze gwanga General Kaguta ati bwabula Museveni bwe yali asisinkanya babaka bakabondoka NRM bayita mu bagoli ebisiyaga eri ayisibwa Parliament gye buvuddeko. Mu bimu ku byazuulibwanga birina okukolebwamu ennongoosereza mulimu akawaayiro akalagira okutta nga singa kizuulibwa nti oyo avuze munne olupanka mukase bukasi. N'akawaayiro akalala akalina okukolebwamu ennongoosereza ke kavunana nannyini nnyumba ekozeseddwa okuvugiramu olupanka wamu n'okusaba ababaka basooke balowooze ku buyambi bw'ensimbi obuva mu mawanga g'abazungu. Olwaleero twogeddeko n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo omuli ssentebe wa NRM w'emitiana wamu n'atwala ekibiina kya DPA Kassanda. Bano basizza kimunga nkuyege ne basiima ssaabalabirizi Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu olw'okunywerera ku kigambo kye. Tusobola kwerabi nti ne international community naddala abantu abawoomerwa ebintu bino nabo bamutaddeko pressure bamugamba no. It's a big no to this. Hakati, tula president inga alimu kasera akazimu. Feba na Uganda tuga amanti, tetueta agavisi ya kwa Uganda. Chiza singa nyo ya vizungu wa singa, chia chiza fezino. Kwa zinu jiba zimba, mantuwa soko kwe kubira matafari, niba zimba, niba teka ugu, niba zimba, chia chiza, niba ze zimba. Si wali hunyuli tuvidi yao. Is long overdue. We can live katulabu wate tuja kubira u. Kishina gije china kosamu is service ne nukubira ukwe kanisa. Techirina. As long as the money is put in profit, singa esen vazi investinga bulungi, they will live on that little. China jukiru antikulo kutana nwa sabiti eno, ekanisa ya Uganda wa muna makanisa amalala basi nzi ya Kigali mu Rwanda, nibakirizganya kuchokwe kutuwa kukanisa kanti bareye Bungereza. Katiba nubagamba nti chechisele guanga litegele, ntiliba doru wa buyambi. Kati chino chechisele wa na Uganda fena tulina kwe sibabi, uvanya, uvanga. Kuchiwanga checho nti ensimbi kututambuliza abalibe bisiyaga gwanga lino lya Uganda lijudde obugagga ti ali musiru kolo musajja nomuchi nomukazi ne bazaalo abaana simanyika ini ne bazaala nomulala abeeri wabula abalala basabe kanisa ya Uganda okwongera okutereeza amakubo gaayo agensaasanya wamu nenyingiza kubegenda kuba tekyalina buyambi bwonna ya nyo dokita Mugalu Kazimba mumwagire nyo kwange kintu kiba kyamwanyu lutalo na uli abantu 12 abavudde wano mu Uganda barwanyu lutalo bano basabye omukulembeze gwanga General Kaguta ati bwabula Museveni naye okukola kye kimu ng'ekkanisa ya Uganda mu ngeri emu bategeezezza nti n'amadiini amalala tegalina kulinda bulinzi kugalagira wabula gakope ekyo ekkanisa ya Uganda kye yakoze ekikopo ky'obuugi kyo kyakiwumuzaako wansala b'ekinaddirira kiki ekigendererwa mu kino za magezi kemba vanda Uganda galigamu. One, tuteko kwela wako mingiliza. Tulawe chidako. Nemu teka gangu yuwe, usainge teke liongo kutu vichari. Kwaanga, bali wazungu, ferituli wa dugafu. Chino katechiri ndidwa wibabaka wa parlamenti, okwongera okunywa ezebyo bibayisa, obe bago lino kudya moku likula mwenongo sereza. Chienji Moses, Delta TV, Amasukulumu.